Nechu minae na wanalo kwa tila kulai bungo ino msaji akago mamkwano tombuza yubuza soko tunyo nyoli. Ze primo la banze ndi woku yamba guanga lino ze gwoli ko gwola banze nsanyu sabantu nze wali eyo gundi eyo company ya bale maka ngambika chitani foundation kati abasajja bale mabali eyo tebafuna bakazi kati foundation zimpangisa nengena nensanyu sabasajja bawo oyo msajja tiyali bawa ngi jesi nakola kulwa faza abakuma abalema Naye wanda ba matama busta pulimo chimanyi mukampala wano abawala mwenna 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 nga babasimbyera yiyo kuba pulima oli mukazi mulungi naye kapusiko kapusiko kalinga ka mwana muto felicita sibwe chini asate kali wabalema mukwano mukwano kino njagala nkigambe pulima weta agama tama nze ate pulima tujja kutenzungu ebyo mukwano matama busta ngoli abalema zende ka mukwano kambere ne kapusika nga kali babasajja bategeera bayina mulamu matama busta kugasa ki naye kati pulima olaba nze nkwani bw'abasajja abanene nnyo abalina mu paliyamenti lwaki walibwa omulema kati no jana kwe unyango ye yandi ya MP mulamba wa sazi era nize kali nyiza na mukubide wa nesimu yange na ngamba agena jingu lima kusande nize kusande agana okujigula mukwano mukube owe kwa kwa nina bini kati omisajia msajia waka soro waka lema chechi mkuwesa kwa ngatana kuwa simu oba ngatana kuwa chintu chidu Mamu wabi abana bafaba wala. Omusajja omusajja nasuko. Ngata na simu osimu chokamba. Buchanga akulieta kuwanga simu. Buchanga akweta kuwanga simu. No, nali muwerede ko bwerere kumusanyisa kuba sina je nasubula. Kulima kino ekintu okera kumacha ne kintu. Sana iseko. Kanonya network, network ebadde efundi. Mukamwana nga mala okubya. Bana, network ebusa mu nyumba mu bana yene nyumba yana kugala efusi da kama. Network ebuse, kati wano funa eh? Anta keke ne tala mambi ndete mu ndete mu. Ndi mukunonya network, ebadde ebuse. Okandi kachanga mulema andi atampanga simu pulima buno obusolo butuwe mazamu bwerere ova ku kantu ke batonda olaba ne katonda akasolo kafera banga sika amugaso na akasalamu nalekanga kasami cheki kakubisako kanyima abasajja mbolo ku yagala bakuwose wasubula mukwano wade sina we nakasubula ne sigenda kawa mulema mukwano sigenda kawa mulema Si. Katika oyo mulema okimanyi wona lebo mulamba wayocha alina wona lebo segiri ana oyo mulema noyocha yocha Uganda yona yona notu abakazi notubalamu ekitiibwa maama obulema si buteesobola n'omulema aba alina okusanyuka Banda. Abre sumi. Ndi pe waye che yese. Hawa. Kati kulima. Ye. Kati njaga la tunyumye mu ngaba wala na abawala kulima. Mhm. Naba zemu ngaba wala ba kulu okuva kuswe. Spice Diana. Shiba Kalusi. Mhm. Dala Toto. Eh. Ono muwala Sheila ni oyo muwala oyo kuba presenter ba MC oyo waliwo muwala gobeta Fabi waliwo muwala gobeta Fabiola ojo abona bawala bembazo obama kulima Spice Diana Queen Shiba Sheila Gashumba Fabiola Zara Toto AP Lwachi muino obusolo obulingo bw'abaana abato kusiza mu lwachi yenkanankana neyo mwana omuto felicita Ne era tetuli bwanga balema
mutu ale kati kwe pina basanje bakakaka matama booster yo ya kugasa chinge kulisa balema ukubya point nae is a law nerwa matama booster nedda kale bibeewo matama booster ayocha ebyo kusana bibeeko wayocha weze nsonga zebyo wayocha toda mkogela chigambo kasolo ee wayoche zayo no no siriza tocha ina yo ya de ka, ka, ka points kale yotuveyo aha togele kubilala nayocha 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 funa naka zindalo olangirienga wen nayocha nange nchilowoze za munga chitufu nayocha nalo mlema nali mwagaza chokana angu ataka bibi banna wawasabi ya lakuma nogu tesu wala yomlema nali mwagaza chidadadada nange nchilowoze za kukulima ba meka chinafino msaji ya pulima pwede ngeenda pulima njagalo jene wunda mbibi neda nafuno msaji ya njino msaji ya kati ya njagala olaba eh ebe vyo menona mbumusa chigamo msaji ya kasto yocha ebe sikade katibalide mkukutu kubanga ila katine gole njini ina badja kocha kubanga bababa mugamba oyo mwale ya libu omulemo mwagazachi aneta mkwano nawe pulima oina basajja abakwe bakakonga ddala akantu kaabwe tekawe langa kalinga ka fresh kid omwana omuto nawe okimanyi kasajja kwa video yes toka na toli abusi toli agako ku msajja ina kasolo katono nnyo ngaddala nawe okawulya tekano ze naye nga si mulema a obulema ntolo okuba kano kali kewese bwekati naye olwobwe mulyanga katono bwekati nnyo nakugambye dde by'obusolo wayokya tudamu byogerako wayokya